Kati ate era tulina okukimanya mu bufu bumu nti omusajja bulijjo gwe mutwe gw'amaka era amaka gonna kasita omusajja abeera yegeyege gabeera tegakyalina mulamwa kubanga ekyennyanja kasita kivunda ku mutwe mwana wattu kiba tekikyasobola kuvaamu kasupu kawoomu. Mu mboozi y'akafubo ne Promise TV Nankabirwa Jennifer ono nga musomesa omutendeke era nga munnamawulire alambuludde awava embeteza n'okutuuka nti ennaku zino amaka tegakyeyagaza. Tulokkalire owulirize. Eggwanga lyonna erikulaakulana litandikira ku maka era nga amaka bwe gafa ennamusebeze ku nnyoge naye ensangi zino amaka amanywevu obalamabale era nga kati sitaani yeegiriisa ng'ekigotta entula mu maka. Lwaki? Kubanga ekitiibwa ky'omusajja n'ekifo kye kyabula. Omukazi n'atwala ekifo ky'omusajja okufuuka omutwe gw'amaka. Awo wokka we wali entabwe y'ensonga lwaki amaka goonoonese. Abasajja ekitiibwa kyabwe n'ekifo kyabwe eky'okubeera omutwe tekikyaliwo. Twamanyanga omusajja obuvunaanyizibwa bwe n'amanya nti nina okulabirira amaka gange, ngenda kuweerera abaana mbambaze mbaliise byonna mbikole. Ensangi zino abakyala be bakola ebyo. Abaffe kuno si kuwamba buyinza bw'abasajja. Kati abakyala buli we bakola ebintu ebifaananawo ebityo ng'ate si byabwe babeera ng'abawamba. Bwe bawamba obuyinza buno abasajja nga bafeebezebwa nga bakka wansi. Muzzukulu wa Kayiira Nankabirwa Jennifer ono nga musomesa omutendeke munnamawulire yeegattira mu kibiina kya Adventist Media Association era nga mukugu mu nsonga z'obufumbo so nga ate munnattalanta omuwandiisi era omuzannyi wa sineema yakitadde ku abo abatumbula omwenkanonkano. Katonda nga atutonda yatutonda nga tuli banjawulo completely. Omusajja wanjawulo nnyo ku mukazi. Omwenkanonkano teguliiyo era tegulibaayo. Omukazi yenna ali eyo ng'oyagala okufuna emirembe manya bumanya kifo kyo position yo ng'omukyala nti nze wano wenkoma kubanga amaka galina hierarchy nti ono ye mwami teeka omwami kaabenga yasoma kaabenga teyasoma kaabenga mugagga kaabenga mwavu kaabenga mumpi kaabenga mugulumivu ye mutwe gw'amaka era ye nannyini kitiibwa alina okusoosowazibwa. Ensangi zino abakyala mweyagalira nnyo mwenkanonkano era nti mwava emmanju ekiri emiryango kyo mukirabye. Ekiri emiryango tukisanze era mu butuufu kitukubye. Tukaaba ge tukomba. Abakyala bangi nnyo mbalaba eyo nga boogera nina ebitabo nina ssente nkola bino ebyo babyogera misana naye ekiro bali mu mayumba gaabwe bakaaba amaziga kubanga tebalina basajja. Teri musajja agenda kuwasa musajja munne. Omusajja yenna ayagala okufuna omukyala. Omukyala ono kitegeeza submissiveness. Bulijjo ngamba abakyala nti obugonvu bw'olujegere ge maanyi gaalwo. Gy'okoma okubeera omugonvu tekitegeeza nti nno totegeera. Gy'okoma okufuna amaanyi. N'omusajja ono gy'akoma okukuteekamu obwesige n'okukwagalira ddala ogenda okulaba ng'owambye naye mu ngeri ennungi ey'amagezi. So si force. Ddala abasajja bo banaakola ki kubanga nabo bagamba nti tebakyalina mirembe waka. Abasajja be basinga entondo ng'anoba ng'agenda anoonye omukazi asobola omussaamu ekitiibwa. Nankabirwa annyonnyodde lwaki ennaku zino abakazi bangi beewangulidde ekitiibwa ekya single mother. Lwakuba abakyala bano baagadde okwefuula nti gy'emitwe gy'amaka. Mu nnyumba temusobola kubaamu basajja babiri. Era omusajja kasita akitegeera nti ono omusajja munnange ajja kuvaawo agenda anoonya omukyala. Omukyala yaani y'oyo amuwulira y'oyo amugondera era amuwa ekitiibwa. Kuba mu butonde bw'abasajja baatondebwa n'ebintu bitaano nga byabwe ku bwabwe. Omusajja azaalibwa ng'alina amaanyi. Y'ensonga lwaki era abaana abalenzi kuva buto olaba balya nnyo. Omusajja atondebwa n'ekitiibwa kyabwe. Okulya kuvaamu amaanyi. Kakati ekitiibwa kyabwe ky'abasajja. Omusajja atondebwa n'amagezi amasukkulu mu kugaffe. Sigamba nti abakazi tebalina magezi, tugalina. Naye ag'omusajja gaba masukkulu kubanga yalina okulengerera famire yonna gy'eraga ye mukulembeze. Omusajja n'atondebwa n'obugagga. Kati ensonga lwaki tulina basingle mothers bangi bagezezzaako okuwamba ebintu bino.
omusajja ono aba akaayanira ebintu bye okubifuna either agenda kubirwanira physically eyebeera domestic violence, if not that ajja kunyiiga atambulemu aleke omukyalo ono nga single mother kubanga tamuwadde buyinza ku taking over. Jennifer akubye ebituli mu bibiina ebirwanirira eddembe ly'abakyala nti oluusi byonoona bwonoonyi mu kifo ky'okutereeza. Kakati ababikulembera nabo bennyini nyinza okukitwala nti bayina obunyomero bwe balekayo oba ebintu bye batamanyi bulungi oba bo bennyini they are victims. Kati when they become victims bajja n'ekiruyi oba okwesasuza so si kutereeza. Awe wali obuzibu. Kati gwe omukyala nga tonnabagenda mu bibiina ebyo kuloopa oba kukola ki, at the end of the day genda kukomawe w'omusajja ono era mugenda kubeera aba. Kakati ekintu oba oyonoona kyonoone oli mu butonde bwe yatondebwa nga ye mukulembeze era ye mukamaawo, wanditudde na mukamaawo n'omanya mukama wange ayagala ki. Sigamba nti neekubidde empolereza basajja, naye the issue is buli muntu kumanya position ye na role ye mu family amaka gasobola okutambula obulungi. Nga munnabitone asazeewo okukozesa kyalina ataasa eggwanga ng'ayita mu kuwandiika firimu ezisomesa abafumbo. Laba nnyo ng'abavubuka naddala mu ggwanga lyaffe lino era abavubuka basaabasajja baagala nnyo ebintu bya entertainment ebigwa mu kkowa eryo. Kati n'enji ya firimu gye natuuma Where is the Head. Firimu eno erimu ebintu bino nga wembyogedde n'okusingawo nti singa omukazi oyagala okuwamba obuyinza okufuuka omutwe gw'amaka biki ebigenda okuddirira ku ggwe, ku mwami ne ku baana mwebiri byonna mu firimu. Era nga tugezaako okuluŋŋamya nti eggwanga Uganda ekizibu kyalyo si nguudo mbi, si corruption, si buddagala butabeera mu ddwaliro, naye ekizibu ky'eggwanga lyaffe family. Nti singa family eneetereera ng'ate akulembera family ye musajja ne tutereeza omusajja ono okumanya obuvunaanyizibwa bwe okuviira ddala nga mwana muto ategeere nti omusajja akola bw'ati ne bw'ati ne bw'ati. Byonna biri mu firimu eno, tugattako n'emisomo nga seminars abasajja bano okutegeera kye balina okukola ate n'abakyala nabo okutegeera positioni yaabwe wamu n'abaana kubanga firimu ya family yonna eyamba buli muntu yenna ow'eggwanga lyonna. Era firimu yaffe Mukama yatusaasidde yalondeddwa okubeera emu ku firimu ezisinga okubeera educative mu Africa. Nigeria yagironze ti omusajja bw'anadda ku ntikko n'amanya ky'alina okukola n'omukyala agenda kufuna emirembe n'abaana bajja kufuna emirembe awo amaka gatereera era gabeere n'essanyu. Kale nno ggwe omukyala alowooza nti omwenkanonkano gukufuula musajja mu maka obeera olimba kubanga buli omu Katonda yamutikka omugugu gwe gw'alina okwetikka. Kale nga ogugwo bw'ogulekawo ne weetikka ogw'omulala guba gukumenyedde bwereere kubanga ennyaanya ku mudaala gw'olese zivunda ate n'ogenda ku gw'omulala. Kabuye Israel, Promise TV alipoota leero.